Happy New Year, Happy New Year, my dear followers, my dear viewers, wanange. Omwaka mpya, this is 2020. Katino nesawa nsasile, habaga mazengenda kufumbira mu 2019 mkwano. Chatu kiridu, but chatu kiridu. Nenga jebi ugoza vyona, even 2020 you can still make it. Ola mbugamba chibanange, mkulika umwako mkade, abafiridua, abafude mbufumbo, abakoze. Ebi bibi na vyona vyona nga vikutu siku mu 2019, please. Bireke yo omovinge on with new life. This is a new year, new life, new things, new friends. Njogirechi, njogirechi, ranga ye no program wakuba yo mnangi. Siga den, kade, dinya telichu, sebulichumuti siga den, habo chiri, ne presenter chari yo, ne wikilifu achari yo, na yenga wanange. I'm so happy kubanga mkama ansobo seza ukubanga mkulachi. Nyingi de omwaka gunwe langu suwira mubirunji bele na fiwano ku Ugandan lifestyle. Banange tubakulisa omwaka omukadde era nga tubagaliza birungi byerere obulamu bugamba kimikwano mukulekewo mu bikujjuko gwe yaguyingiridde mu kusaba eyayingiridde mu oba wa abayingiridde mu kuba ensaasi abaguyingiridde mu mizikiti which is okay gubanga oyo omutima gwoje gwakugambye okukola ki oguyingirira kyekirina buzibu as long as oyingidde oli mulamu sagala birabira mukama Katonda akusobosezza okuyingira omwaka guno tomwera biratambula naye ate ajja kutuusa mu 2021 nga tugenda okukola ki okulonda eyo kanveeyo amanya nze omuzana Karid Mariam ntuuse okubatuusa ku programu yaffe eno gye byaggwera sagala werabire mu 2019 twalekayo mwana muwala eri gibe yali akoze anti luli lwali lwa mukaaga ate lwa lwakumeka nero lwakusatu sawa ziba bbiri tubeera live tubeerako nga tustreaminga live naye nga banange mikwano obulamu bugamba ki kamala okola wano ku roll call ndabe. If I mention your name, ngamba ye naguingide, enanga mnange, sose ne mwana mlenzi, Hassan Traffic, ye Ali Dubai, kansubia ntumaka wakozechi, waguingide, Susan Omani, Susu Sabu, Namgera Sala, onono mnange. Jari yeyo yangambi Mariam chichi uchichi mukwano mpade mwade mwade mwako na yenga ndi okay kati Joyce Katono Mombeja Bridget Twekina Ruthi Ruthi Namutos Adam Saba Genz Emmanuel Maimuna Omani ne Down End kansubireba mikwano omwaka tuwaguisemu fefena na yenga tuchagende dala maso ne programu ya feno mwana mwala vyakola ya vikola omusajja ye chwachwana na yetu wabagamba mweno party tukulaga involved parties nestura ne bananga ne tugane tubasisinkana eranga njagala okola ki okubalaga ebimu betwazula mpozi zino twabe twasisinkana bibyayogera koro byatambula bitya njaga tugende maso tova oku mukoto aha balungi eranga bumanye byafu bitambuza sawe no we mondabira njagala genda kusinkana ko mwana mwalani shina bienda byenzo rode nkoze kimaze okubiraba motema naba kubiraba naye njagala musisinkane ambulire lwachakola bwati omusajja mutade mu senteze lwacha ba disappointing okutuka okwesi bakubolenzi obutalina future je bugenda kola ki kumutwalira njagala tutambule naffe paka mulabe olugendo lwange olunakola ki olunabeera era nga bulijjo sireka nga yo basaba kola ki kunsabira kusaala kozi munange ebitera okuba mu fiudio tebiba byangu so mamikwano njaga mutambule nange tusikane mwana muwala twaba tulugendo lwaffe olunakola ki we lunatambula nyumirwa nga bw'oyiga. Abendo. Wandi jeba lekosera kale nyaba nawe jeba kale mbade njagala kumchala wawa ani shina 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 omwagaza ki nezo zi kamera zino kamera zekete zina buzibu just zaidi mukwano gwe ina surprise ye hii buba mukwano gwe ngo ina surprise ye chekweta gisa kujja na zi kamera nga mweti mbaganye zi kamera Mm.
Nzenze tiddemu. Kashogenda kuzikiza kogera naye. Sigenda kukiza ku kuyingira kale. Yo muitoje. Oli brother we, oli cousin we. Ngumbuza bingi nnyo. Ati zendi surprise dokubanga ansanze ogwa abantu bade subira kubanga chi. Isanga omukazi. Okay kato kifocho sanga bo mukazo sanze wonze na yenze sigenda kweza kuyingira ngo inazi kamerezo nzitiddem kamera kale gireke bagikwate ngabweli naye tebana kibagenda kubanga bakwata manya gato ogere moko osanga ngawe mulinda linda ko tosobola kuyingira watalizi kamera kamera atikati yezo kamera zino kumperekera ko for some reason nzizo genda kumanyira yo monda. Sigenda kukiriza ngo inazi kamera. Goge mazima. Nyamba ukuitani brother wani brother washina wangu. Ne sigenda kukiriza ngo inazi kamera. Nyamba jileke hivi. Tewa hivu zimu. Jikirize. Ila sikukiriza. Kati ngobe dawa na ukumulia. Kugobe dawa ukumulia angu. Kati shina ngena mwuri nila wangu. Sime ugena muri ndira na yenga sigenda kukiza kuingira ngo inazi kamera ezo. Bambi, sirina buzibu bonna bonna. Bazijjako. Mpozi nga zisigadde bweru eyo. Ati kati nze njagala wabo ozikiriza kuingira nyingire nebyange. Sigenda kulimba nti wezibanga tezirimo. Nina chengendo kuwe cha makuru chenye kutusako. Atenga nina chengendo kukula che. Okubanga kutusako. Nyingire monda. Nganye. Ya, nganyi, duwa nsonga nti, echisinzo kunga nisa kujango inazi kamera kwe gamba, kwe kenge demu, mbe kenge demu. Kale, uho ganyo kola chi, oku nisa kunde woko ingila mbunu. Kale, nisa wonzi kiliza nyimilia kwa okuwa, no? Nisa wolo kulaga bichi, nienja galo kulaga. Mpazi wakambi maka gano limu ngani? Limunga mukwano gwa Shina. Tuli wangambia first oli brother we. Okay kati gwe ndagayi bado yagala okundagayi bisigadde to bimanya to kwigamba to binonyereza ako nnyo. Tebikwatako. Kimanyi tebikwatako. Zenda batebikwatako. Wesebo onchimanyi wana wori oliwombo chamu. Mubuchamu. Sechiwa. Sili wambu cha amu wano. Mpangise nyombe eno. Bosa sula renti. Okakasa. Omwala alimu nyombe eno. Ochimanyi nti asomo bata soma. Ochimanyi bata ochimanyi. Ya, ni wabanga asoma. Gomso, gomweda yutushon. Luwacho mbuze bibi yuna. Kubango limaka gomusajja mozungira. Musajja chui. Nukunga nuku yingira unganyu weka angabilizo gamba wano. Bosa sula. Unjaga lombule bichino yemba mkula. Aniyo ya liyawa. Mii kati chitigiza achi. Gumbi nivira kutigiza achi. Zimbira kagwecho gamba bitigiza achi. Uli maka musajolo kumukazi wabandi muzungirako. Atinga muzungirako ntia na awirika. Atinzi mbichiba na biemba dekula gai. Uli mnyomba yo musajja. Mwabakira kumukazi wetu inacho mwa uzunga na mukeki. Uli ya utulila cha makulu chovako. Katigwe toleko mwana oli mkuno ne afucha ya mwana katigwe yo muzeyo yo gola bo yo muzeyo ataina na waka gu muzeyo go nyumyako wako mpimira kuchibwa ina waka mato ina send akuka muzeyo kasajja kakadenze ndi mwana muto ndi mwana muto ndi muvubuka okutuma okubale makubanga ofuna mkazi woli ku mkazi wabandi go zungirako gwo butongo we kubyobye bikutuma toswa na kusorova ne jova no jamo nyumba eyo mukazi sasuri bo musajja. Goinabwino chinti ya sasule nyumba. Atize ulichimunchi banyikuwa ilaye ya nisindi sewano. Muzee hiyo mwamise chito yebawa Shina. Ye ya nisindi sewano nga ya gara mwanyi. Ntambrazi tamutegeda. Ujitegeda. Ila wada suspectinga. Atiku ndo kususpectinga. Fetu wade yeta nama na chimanyi. Na yefe nga kuwa vala vala vada. Webu zibido vila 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 nakula chi. Na vila vila kuchi. Nakula vila kuchi. Katize mama kankubuli le. Oba muzeyi yabikuwa abikuwe
na yenze chemanyi nti wano wangi muzeyi tonyumya muzeyi muzeyi nobuzeyi bwenze muvubuka onyu baleta bantu gwengoleta muzeyi ze muvubuka muto mvumu logwengoleta muzeyi atalina waka racho buto wacho bukozese byamakuru nogera nokola sente newe pangiza makago nofuna mukazi olova ku mukazi wabandi gwobutobo bukunyumira oli munyumba ya mukazi mukazi gokamu imagine one room mwoera bidobutobo mwe wanira Zuwanu wangi suwa mzei, nzwe sasulida huu. Wano mzei, ya basanga huo juzi, ne mwiko wana nishina, nishina kwa zobi wata msanga, kupa kwa mba denji nzijiri dokola chokulaba. Na kumbumbo oli, oli brother we. Ne muda ni kubuliri buo msaja umfasa kwa ya guli lomu, kazi. Mwagwe muda kwa mwe ya gali lako. Kusente ze mwete sa muzigamani mumukule, mulo uzagenda kufa mtu walebi yobu gagabi. Ne mwufu kagurachite wa SSD. O msaja wa kina kumacha na akuta, ukoloje. Ani? Muzei. Muzei. Hey. Oyu. Kako ka muzei ze neka kuata kuo. Nga kuata kuo. Neka kuata kuo. Nga ya kusanga wawano. Nga wale mkupa kusanga. Zene malaka kuata kuo kwe muzei kwe wana wana. Zene mfungila wansi. Zene mfubuka jukila. Mfubuka bitegeza ina mfubuka venda kuzo mwina wuzibuchi. Mfubuka chitegeza kula bitu vitali monsa. Vitali monsa bitia. Gufujula babi okula jebili. Gendo kule sentezo, funo mwala. Zonzanze wano wano wange zensa sulida. Ugunyumiza mzeyo ndagu wabufana njibwebuchi. Chitegeza achi. Mbuli na kuzo mwezi meka wawela yo rent wana. Mbuli ya ndagane kurisiti. Ok, ingi na mnyumbo mbuli ya risiti jezibeda. Duwacho ya galo bimanya. Nje galo bimanya kuwa ndabu olimu kunimbo. Katikoroti, genda dayo, olinde shina lwana da, okolotia, olioko joyo girena ye. Ateno sige na kulinda shina lwana da. Obaro nsige na muri nano mujugire naye atete okuba luji zonatika zatika ti waulomba kugobye zera va wonzigale ngenda ko maone na nyini makagano muzaira sawa yo nayo nabera bulindala ngenda balo paye wani ewa muzai ne wona sindi kaza sina buzibera ngenda ku ochiwulira na ye ngenda balo paye wa muzai gwe ne shina ochitegera mwamulimba mbobe kolera aluwa wano simanyi simanyi wali walati wali womo kuchala kumbe Olika sajia kalia ukata tegea. Katikoloti. Gwegenda. Linda shina. Obabo yagala. Jangu ne muzei. Ndiyoke mkula gire. Olimu kumu gena kukusika na muzei. Buwaba yagala tuja na kuruana. Zendi mfubuka. Kansi gale u. Kale. Gala utati. Genda linda shina. Kale. Abe mikwano we munda bila sawe no ndi wano ne muzeyi sechito iranga awulira ayagala genda kola chi kusinkana mwana muwala I'm disappointed nze to that extent whereby I'm that demu sente mpitirivu nyo asiza kono kola chino kumulimba ebintu yola byona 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 omulimu mazo gumula gera ngana mwe mukoze chi bwe mugulabye ndi kimwacha bela njaga tambule naye kye musaba kiri kimu kyokka muzeyi Sagalo rwani sagalo kube muntu kitegera sagalo babere muntu rozo nazonna njaga tambule tugende mpola mpola sorry mikwano yene sawa etero kuta okomberera enzivu ennyo na eranga mbasina kutiamba nno kubanga akola chi nga nchikwasaganya paka chinjo chigwera eranga sawa no wonda bila muzei wono shina wali ne muko na yuno wali era tugenda kuba tufuna kasera nako kasera nabo tulabe eranga njagala soko okwogera okwogera ko ne muzei muzei oli bulonje ndi bulonje nyabo Pasimwe. Je tuli. Nyabo je baleko. Gabe. Sio tenyo. Ochanzi jukira. Mm. Wangoba. Nko jukide. Mm. Okay, chirungi nyo anzijukide eranga saa wena. Obansoke mpo no bampo no bampo no. Naendo uzakansoke nkole chi ka mujogere ko koneshi na cause uri na jyo kogera ko nayiti yakola chi. Sasa bora kubanga musanga oshina how are you? Ndi burungi oriote. Ono muita otya? Muita Mike brother wangi. Brother wo. Simu ya nsoko kwa te simu. Aba sobala kumojako.
Okay. Kakati ono bamwita Michael brother we. Brother wange. Yaze kola chuan. Yaze kunchalira kale. Abada tiro kujana kuchalira chaliranga ko e. Ye. Atono no yo muitoti. Ono. Brand Gambia tia. Chogere tshina uzu. Mwita kale mwita baby wange. Oh. Ona ye baby wo bulijjo. Eh. Nga we simi. Amagala nnyo e. Tunalaba. Muzei. Baby wange mungeri ki ampita baby we mungeri ki. Aine bintu byakola. Nzibi ate byasikiriziganya nabyo. Nzoko lindeko ono yo mumanyi. Oyo najja kwa na ngamba brother we. Ni era nkomerero ndaba waliwo embeera endala eriwo. Sijitegeera. Mubuuzeeko ssebo. Eyangu ba nanyini maka gano. Ono muyita otyo. Ono sister wange. Wange. Sister wange. Oyo aba mukodomi wange. Byogero bikakasa. Ono muyita otya? Oyo mukodomi wange. Mukodomi wo wawa. Nga webakana mukazi wange. Byogera bitufu? Si bitufu, nzono sister wange. Wemba siri wo bakola birala. Siri mukodomi no muruno ogumu. Kitufu webakana shina? Yali atusanzeko. Nzono sister wange, shina sister wange, oyo mukodomi wange. Shina ndoza gona. Yagamba sister we, oli brother we. Netatekedwa kwanga brother we. Ebintu ebiriwo kati katemba ali awo mulala nnyo. Nyabo. Kati gwe na tabula awogati ka basajja abano bombi ono gamba brother ono sister as in ono baby ate onagamba webakanono kubulira amazima yo brother na yoyo yo wange tizembera baby wawa ngate brother ugoita brother mwebakana imbulirwa wange wali webaseko nono wansanga kona ye ngatwe base naye ebintu byonna byonna muzivudde mabiga mbinkola mbiraba Kitofu. Esho nacho nina uchitunulile. Uli ampita mkodo miwe ati nga saidi emu wa mbao. Kuchu wogira nguo sirikidewa. Zati nda vyevogira vyo nabia bulimba muko alimba bulimbi. Nzono sister wange sola kweba kana ye. Nsonga azimanyi. Sina che nimba kucho. Wena jolo nakulagachi. Sakulaga nga ulikuwa bakanono na kugamba kundo wekazi. Kakati zebio Mosei mukobye ikaza just kwekaza bwekaza oyebakane mukyara wange sina byenne kaziza nsonga zabo bazimanyi ngaba babiri oseka kibine biriwo bisesa omanyi gwale tedobo zibone mukuyendera makaga omusajja zisiri mukuyenda mulaga amazima nti mwaga tansanga kuno musajja kuna uno muita brother wange nkulaga obukakafunga wanga muli mwena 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 Waka samblete, wamampeleza uundi ya. Weka zaka za olimaka gomu sajamu, okolerebi intu untucho, kana ena kugamba kutunure enu. Sagade webuze, webuze, use kachi. Onuwaruwe mbele sanyuse. Wangamba mzei wanampu watako jamu kubakati uno mkulete. Nisongayo, mnaja ajimanyi, jimifunde. Shina, njagalo tunuleko wanulabe. Awo simwe. Osanga lusu mtu mulala. Wanje? Kusanga lusu mtu mulala sinzi. Yo si face yange. Ya? Ya. Kampulage chidala ndoza mnange. Nzenze kai no buzibo mmaso. Yes. Oli kubasajja obakula omusajja yakujja mukyalo. Asobola jikiriza no mulu no gumu. Nse manye ni no musajjo no mulu koyo brother wange. Simu manye. Simu manye. Ona mumanyi nayo no simumanyi. Oto gambye brother wa. Ona brother ono ba wange. Muzei muzei ono sister wange. Gweto tulaba. Gweto tulaba nga face ye mutufanagana. Mufanagana. Gweto tulaba nga mfanagana ne sister wango.
Jebufude mabega yonna bintu yonna byona mbira bingo bijabye bitambula. Uyo muto toyo brother wange sikugamba ngako. Ebyo byola babipange chibitufu. Tade musereza ange nyi. Chibitufu. Wachi munkole bintu ebyo. Muzao chimanje abantu ba. Ah. Oyina bakwano je bayino lugambo bakubulira naenze. Abo sanze ndangaza. Tatuita ba lugambo ebintu bibi no wano nabyo nabyo nabyo. Bine bibivange. Sta wange. Taina kubera sister wo mundi ira munda mumpita mabega ono mkazi wangi ategwa kuita brother we chija chitia ngate mbera mbulibwa sadya muri kuzilia sente zange tande munyinji nyo yebu sente bumekobo za sente zange zinateka mwera zi busente bumekobo na budawo no gama msimanyi sente zinateka muzezo mchana wange busente bumeka I'm going to go to the house. Bachi mumbuza buzokwekanida. Ah ah. Muzeyi ayino kwepimira omuntu grade kati ono mana ngono asana size nganze. Muzeyi ono mana ja kukutulembirizi. Je bamujjawa. Wachale wabo gomanyi cho banze na mukusoka ko. Bachi ompite mabega boti atine mumpita mukodo minga atimu ine soka za. I don't know what I'm saying. Toka bila busente, busente butono. Balo busente, balo busente nzembu kutise. Balo busente buo. Walito ina bana bakuwelela. Walito ina bana bakuwelela. Walito ina bana bakuwelela. Owelela ono. Mzee wama kakana, kakana. Singa bienzi kakana. Mbale saizi yo. Degera saizi yo. Manziri za sene za nzenta demu. Manziri za sene za nzenta demu. Shuso boka. Hey, hey, hey. Meka, asigale meka. Sawe mga ite bali. Abale sente. Tomwa tuzirie. Sente meka. Omita braza o sente meka. Tazikuwa tigena ziri ya dayo wa nigeno tuneri. Ya, mwete wa inaba anaba kusomesa. Machale wama. Wama mzai kakale. Sente za buziri. Kome. Kwa sabala musomesa. Kwa sabala. Zen sobola. Zen jakala balobu sente buwembu mudizi. E balobu sente buwembu kudizi. Ene nyumba naso jisa sura. Nsobola Adamuze chobo manya nsobola no kumenya amenya nsobola nsobola no kumenya amenyera wano nsobola no kumenya amenyera wano nsobola no kumenya amenyera wano Adamuze itorwana bana baleke torwana bana bana torwana bana bana kumenya amenyera wano ngo muri amenya amenyo cyane nawe wasonga te wategera guledi yo te wategera guledi yo ori muzeyi ori muzeyi wade banje mu kitogo naye nga kisaba zino ndi bulu Naye nakuchi Muzeye Yenana kukubire wange. China mugese ngata ina mageta sora kulo muntu kati mukude kati agenda eh wewe no mukude wepera tuge kati bazade bogera bagambo sagala kumanya nakula tola bantu ono mwana wo tola bantu ono mwana wo kwa ulira bwawo za bobu sente ulira mbu muziri tse sente zango bobu sente
Uganda, nze simwagala ngako. Muswaziza abe kwanga. Anje muswale sagala kumanya. Ulira baby. Ulira baby. Mbogena muli sati. Atebe tupanga. Zandenda geni yari. Mbotupanga tuagala na tonyumya bya kulia. Tonyumya. Ugena kulia la. Ye bebe ye. Ye kibawo kimala. Asatu. Asatu. Ulira obusente obutwala asatu. Nzechi mazi. Busente butono. Njabukuwa. Mzee soko la. Ugende kwa tu wewe bale. Gendo wa lomu sente buwa. Mituwala asatu. Mzee tureke. Ngenda kuwa kumwezo ugujia. Ngenda kuwa kumwezo ugujia. Mulishuwe nyumbe na mzee wanakila usasura renti. Mugena jisa sura mwa. Iye tusobora. Ufotu wade kusasura nemeze jise. Mwanishuwe jomutuwa la uwo. Mwanishuwe jomutuwa la uwo. Mwanishuwe jomutuwa la uwo. Nze nakula muno mu Buganda. Nino kula. Bamayindi Kampala chechi, abawala chechi, abakampasa. Ole kampasa chigwenga, obale tosoma nakusoma, obale wano evo, obale namusajja, obale namusajja. Era musajja najja kwekwa seko mu mukoleo mukwanu ngo mubuza abuza mbo olimbe, olimbera gwo chikakasa. Adiye. Nze namuko wange. Mugamba kensonga yenge takiriza gamba mbere. Sente singo ina sente singo bo busente to bukabira. Obo busente to buli aluna ko olunze ne baby wangi. Muzirize zam. Muzola abanichi abantu ko. Ngenda kuwo busente bo. Omwezi gumu kwe gendo tuloje wano omwezi gumu kuwo busente bo. Wacho omwezi gwa ina sente. Wacho omwo omwezi. Ngenda tomu wa tuzidiye. Tomuwa bwana yagala tukubagane wano mumenye kale mumenye wuyu wait omusaje gwe tetya chikola banzirize zani ba baby tusobolo kata bale ri nawe tusobolo kata banange tusobolo kata namumutamutya kale tukolaboti gendo mwezo kujoja kuwo busente bo matwala yo sekuwa
Banyumya sento mina kukiriziganya nabyo. Simanyi na werero wala. Musento kwa kwa. Naye kwa mwana gurashita manyi nakuyo. Sina nabu wa ina nabu. Ono zona ina cha kutwala. Muzeyi ya kuba yebo mukapa ba kusika. Neka inedda. Muzeyi future yangi. Muze aha. Future yonzo sina. My future. Anzili za sento za. Ye chikulume, chikulume. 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 Ya kutia nsi cheche. Nedda. Muzidi zezange zinateka. Tugenda zidi otisibe paka last. Banyumya buwumbi. Banyumya buwumbi anyumya mitwalo tsimanya achaka. Simenda wele omwana. Simanyi biki. Wazikiriza. Wasobora zikiriza. Muziziriza. Katuletele nebizibu. Wabanye nabi tena. Olwejoli yeye ajeka ngoma hiyo lichizibu. Siwali chizibu. Oli chizibu mvubuka gwe. Chizibu anete de. Mwebe muli chizibu. Anete de chizibu ewange wana. Tina vulamu mwina. Zangeze mbareke. Kaina vulamu. Dawari. Eza somesa. Afulume mtu akagende. Tuganda kuzibu kwa kwa kwa. Afulume mtu ya mwe. Yes. Ela nyumba ya mwe. Yes. Soko mpari usiti go sasura mwe ze nyumba. Soko mpari usiti. Wajipanga za mchana. Mpari usiti. Eye nyumba yangi kati. Siwa mpari. Atu tolina waka. Kati alekefe ba miaka jiaba lina waka. Wachwa ya gari ya mungu ya. Wachwa kwata kutu kwata. Mukazu wali. Mukazu wali. Aluwa mukazu. Mukazu wali wa mzei. Ate ngenda mpola. Ngenda mpola. Ngenda mpola. Ogenda kufuru mene nyumba. Nganji furu matia. Nganji furu matia. Nganji furu matia. Nganja tukuru mababira keso kubo yarabe. Eh. Basabara fulmene nyumba. Nganja sija sija jifuna. Ate fulmene uyange. Ngambeleza sushi. Enju ya fe. Kiwapangi mbade ngamba je wazimba. Zobusente wangu gambe gando tuloba lobo sente. Kwacha malo kutu abumanyo muwendo. Ziliso laza tade mona zilesi. Ayaga mitwala agage yakuwa. Ndinateka mu. Geya kuwa. Nze ngenda kuwa obusente bwo. Ngenda ku arebo nyize nyo sinja zikuwa. Ezango cha zimba. Sirelo. Ezango cha zimba. Tusanze tuina. Ya kumpe zangi. Tuziridde. Agebera mugezi kolaboti. Kolaboti tuvire. Tuvire wano. Kubafe tuagala kumula. Gwani agoba. Anyagoba. Unze nanyini wano. Sika kuvao nangi. Nanyini wano kati ngenda kufulumya byampaka ngo mufulumye otya bebile kankubeka muzeyi ngo kakubota mukuba bambi musasi de taina amani bajatu wabula gwa mufumuka kwe eliye fujiro togela likolera wano nino ndikola kuba wano wange wawogo sasura wo oyo mukazi go yage ko chibindo bachala ne wabwe muchala byo byo kuchala byo ebiki nange solo kuchala mwezo kujja byo ebiki nange muzinziriza byo ebiki kwate zango zinziriza waka muzeyi sagala ntalo sagala ntalo bano bana bato basisiru te bategera chebakoza bazeyi kwepa nkapanka bazeyi kwepa nkapanka gweto omwana ngono ngolaba muzeyi nawe nacho solo mukola ko sikiriza ne chala ne wabwe katigendo bereda lerije wachala wanowe wachala mubutongole katigenda je wachala bamukuwe ne watekwe ngachokola ngo chibachigwa bachikoze owuli abulunji ati kati mbulira mbu chimenga gogo bachikoze he kas waka waka kiria waka kiria azili zezange zinatenda tolina waka febe tobitunyumiza simanyi wachala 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 byebiki dayo je wachalo demo chaleyo mpugambye kuzizirize za genda genda munaku yo baby tetugana namugambi agenda balwe busente asatu asatu geyampa no busente bo bulala je wano mwezo okujambo muwe tayagala kata yagala chi atumala ko mirembe twako wembere mbi twako twala maulira agende naye genda ne maulira tonde tonde kanya enyumba bani genda kujifuruma kade tujja ja kufuruma twagala za fuwa muzeka tujja Zebebile kamba fulumye. Ngoto fulumye oti. Kamba fulumye wano wange. Ase chokwata ko. Chokwata ko. Wano wange. Mugende mugende. Wano wange. Wano wange. Wano wange. Muzei. Wange wano. Muzei. Banange. Yakumenya. Yakumenya. Muzei yomade. Aha. Gwe. Gwesebo. Efuje yagani kwa yakumenya. Wano wange. Efuje yagani kwa yakumalala. Fuma ne muzei wo. Efuje yagani kwa yakumalala. Fuma ne muzei wo. Wano wange wenkolere fujjo. Ah, uwo watia. Wano wange.
Tugwa sasula len tugwa simba wo. Basi abagada ile bebe wo. Ile bebe wo. Muda ile bebe wo kale. Tubaleke da makaga mu. Eh mugende. Yes, mugende. Bebe tula wa. Mugende. Na ichambe kano nga baba fulumiza wana. Na kamulage ko ne waka mzi. Hey. Ndaga waka. Zimuziri zezanga. Gendo jano luvanywa lwo mwezi nkuwezi sobusente bo. Robele mukakam. Gwe Michael. Wanji. Ogena kuva makagano. Galiwa. Gano. Sisobola gavam. Ndarwache tagavam. Ndarwache tagavam. Moku veda mzente kamo sende. Ndarwache abatatambula na agenda. Nandekira mchara wangu. Mchara wangu. Mchara wangu. Hala bane muzei. Mvude siku. Mzee sora jamela kwa mkambu. Jemuvude siku. Ulida. Jemuvude siku mpi. Siku mpi. Unze sija kuva makagano lwansonga wanu wange ate mulimo omuntu gwenjagala naye nga njagala nga size yange tebe zange sobola okuleta abazisitula nze ndeka nesonywa nesonywa olubuto rani nyabo olubuto wona tuwane zikangende ku police soko linde ko tunagenda ku police njagala omufubu ko natwe nsonga ezamu wagaza mukazi wo osanga zinzo kuba justifiable naso kuba nga sikula kistegeka njagala mbuli chicha kwagaza mukazi wabantu yakuba matayino msaje nzibanange sina nesa weno tsoina bo sobola chinka kasante ono yaliko mukazi woyo lwansonga yekati ngambo oti anti yali mukazi woyo ngula bidadala omwana bwe yenkana teyali wabula mukazi wese mukazi Nebo bango ulaba umano mutongo ono. Umano mutongo ono. Umano mutongo ono. Okubela no msajje kulu ngeri. Tulabanga chintu. Mubutufu kuno kulinga kuwamba muntu. Nete meza ya gari ya muu. Nwanu onawe nateke kakumpangi sirize nyumba. Zengende ku polisi. Mintu yangu. Polisi? Singaji wa sose. Singaji wa sose. Singaji wa sose ku polisi. Mchala wako vadi. Oruto uwa. Ati ebiyo musiru. Ebiyo musiru. Ebiyo musiru. Mwenyeba wa era mnjue ya nane bawa nge mainti nyumba hii angisi wa mse. Tankubi ya nakuyo. Tankubi ya nakuyo. Oroku mambo ono msaji ya mkulu. Yesu nga wachi wa yagalo mkazi wa wachi wa mkazi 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 wa Atenga sagara, ila sagara. To sababu nituwa necho chimanyi tebyo musiru, omugezi ya kulachi, ya alia ya funamu. Atika mugezi. Katinze mugezi. Zikangende kupolisi. Genda kupolisi. Zikangende kupolisi. Kangende kupolisi, ntuwale bintu ya neto. Tutisa tisa, fetu ise wala, tu ise mbizibu ebingi. Kwa gamba tu ise mutanuru. Jemfude na esi kumu. Ama boss, bamu five. Omicharo wangi. Atenga muri emwaitinga na ba brother we. Ebyo kati byerabire byaweddewo. Ebyerabire kati byaweddewo choino kumanya chimu. Luli tubade tukuzanyira anti kubongo kubango oli muzee yanti abazeyi temutegira. Unona bintu byange. Zeyi genda furuma gye. Gye wandi sose genda. Totutisa tisa nawe. Bana mayo gena mu. Nsobola. Kale chikole. Atwale ni nawe. Kwekanga pa kugamba ina lubito kati beru navam. Aha ati kwekaza. Jamishi wagena sokula bidyo yo mwana. Ii ni okaka sata agenda kuagala. Aliwa. Aliwa. Toina sana na nyumba musaje badaba sasa ya kati huya agenza. Kati agene tulabo bate tugenda kujibiramu. Ate twena okumanya police chechi. Ya police. Police biye biche. Police mugama na bachino muze wange mwagala oli. Na mala. Ogala mugamba Muina, una mufuna mumala agende. Ateba ate bazaddebo gina bagambo te bazaddebo. Bazadde bange, sangala kumanya, nakoa nakula. Ate nabazadde baba bakiraba. Nze kati ndi mwana, nze ndi muntu omuvubuka mutafitinga nono. Kali lye sajje kadde dibo nabe ali tajjajja abali agazaki. Dinatera nakufa ndoza inza nobutamala ku mwaka. Nze nchaina ne myaka mingi maso. Ndi mvubuka muto. Chala bangaye mvubuka wa miaka abiri ya fana alika wa miaka nsambu. Ebyo teto binyo mizanzi wembeira wanumulavu yange nechi ne baby wangi. Katisabu nore che tubalekemu. Tulekemu. Mutulekemu kuba kati mbutufu mpuli ranzi. Mwanta mie nadda kuba na awe ndabi ya dalanga. Unkwasi zobu sungu mpuli ranga njagala na awe kusitula. Msitula. Katimbade mkusababu sabi.
okwate wano ogoberera omuntu ogwe walese nze kusitula ando munange agende tulekere mirembe genda mfume mugende. Ah, mikwano jange ndo uze mitu mkozechi, mitu mvitabia nga wabikozechi, nga wabitambote, abantu kati basigala mkwekaza, tewachalichi nitu chakulachi, chakuloza kuchilela kwekaza, kufuna bia kakeka, utagala, kola, kukumpanya, na henga yunayona jebigwe la mikwano, gulooza mkama unatoka maso geu, na mga maze konsi mbada konga kukumpanya, mbada konga andi mkola buenzi, mbada konga andi mkulimba ulimbi, mikwano tuweke berebi, kora bia febio na vina vitu kula chi bietu kula obulamu buno tetu kwa makubula weza kukonsi but think about life after death wawuja kubango sobo kula chi okweke wena mubi korabi manange ebitu mubi labi wabitambu dolu na koralero sibirunji wadinaka sibirunji enan sasira nyo klientu wangono bambi nkusasira nawe wena wena yari atu seko mchintu chinu uwelero mkazi ni umteka msente na mana kula bia koze chi byakoze kusomera utagenze ite kwampa sitasomye kwegamba bimalamu amanyi naye nga bambi abaana bawala tetujja kukoowa babuulirira oba ki twegendereze tulowooze before nga tetunnabakola kintu kirala kyonna tubeeremu amagezi tulekerawo okudisappointinga abantu omuntu omudisappointinga naye tomanyi golowooza kikomyawo kumba oba ofiiriza abala ka tell me how this man will trust any other woman on planet earth. Soko chimbulire mwecho. Mekwano tuwebelele mwebu tuwebitambude nenga saga la kola chi. Kulekela uba ushinga Happy New Year 2020 tuwe gubele mwaka guambukisa erio blambo. Mufunire mwebirunji, abagala obufumbo, abagala abana, abagala moto, abagala kuzimba. Everything good. Chesabile no January, it's still too fresh. Wandi kabyo yagala bisabire toko wa don't give up ebizibu byo isemu biera bire o moving on with new life ebintu sibirunji na yenga manya oyizemu okichulabye tobiranga abantu betukozeshi betulabye mpozi njagalera okumala olunako lwalero nga nkola roll call na bebe twayingide nabo omwaka nabafunira akatabo walogwe nalabye yanebazizo kafuna mukwano mbadde nino okafuna kuba kibadde kikola ki chenga katako magi gutabinji mkwano kasubyetu waguyingide Maria Rovinsa wono yengali Omani Katamba Robert Rita Nansereko Eva wa Yesu na Gadia Prosi Aro Margaret Narukwago Maureen Siansa oba Siansa Maureen ngano uye aliyeri India New Delhi mkwano kutumira ko nabo bonabo kulachi boli nabo David Wakabi mkwano kasubyetu bulamu Buli okay Mr. Sam goluwa no Kampala banange muli banji nyo na ye nsaba era manyi sigenda kulya yo mawuli yenti olunyu yasigadde mu 2019 I know because me I believe in a living God fina twakozeki twagoyingidde ndoza mwezemu ndoza munyomeddwa obudde bwe bomba ino kola ki ogera nange mpomole muko ate netegekere eshinda ku kuwa omukaga weekend tugenda banange omzana carried Mariam Nkoze ne Wycliffe Edgar Sari abadde ku kamera musule bulungi Happy New Year.